Atemotu ensonga zeyongedde okwata wansi ne waguru oluvannyuma te olw'omukulu amanyiddwa nga Jeno Salim Saleh abamu gwe bagamba nti yeye abalala bagamba si yeye okuvaayo ate n'alabula omukulu Fred Lumbuye n'amugamba mwattu Lumbuye byonna obikoze naye tewerabira nti ndi musajja munnamagye omusajja generali omulamba nja kukima era nsobola okukima essaawa yonna wenkwagalira ku PROJOURN media ate mwattu tukwebaza gwe yonna gy'osinzira okuba banga te kumukutu kuli netugamba nti gwe omupya subscribinga onyige nakade eranga bulijjo video soka nga gilikinga netusoka netubanga tweyongera yo omalo giwuliriza no commentinga endowooza yo mwatu ate oigwanga ate mwatu likyali mukwewunya olw'ensonga nti na omukulu yavuddeyo omukulu Jeno Salim Saleh abamu gwe bagamba nti ebyaddala teyabadde yeye olw'ensonga nti video zine biri kigambibwa okuba nti gyali mikolo gya njawulo ate gyali jadda abamu ne bagamba nti ebyo byonna babikoze lwaki essaawa zino tebakutte video ziri kiriya naddala mu mulembe guno ogw'amasimu ag'omutawana omwereere wabula ne bakwata video nga tezitegeerekeka okujjako okubanga balina kye bagala okuyisaawo oba okubuzaabuza era bino byonna omukulu Fred Lumbuye yavaayo era n'abikakasa ye n'abagamba byonna mbikoze naye amazima matuufu omukulu Jeno Saleh yalemedde ku kigambo ki Lumbuye kyaddaaki ye yalumye ejjiiko n'agamba nti omukulu oyo yafadda omukulu yafa oba mwagala oba temwagala omukulu yafa obwo obutambi bwonna bwe bagasegase ate mwatu mwekitegeere nti si bwakati obwo obutambi bwa ddabbiri mwenda okusinziira ku Lumbuye omusajja Lumbuye alumidde eddala ejjiiko wakati mu jjiiko agamba teri kumulimba ye yabagamba tetumanyi oba mutuufu oba mukyamu naye nga ffe tulinze tulabe ki ekituufu naye ng'ate kugwa omukolo generali kigambibwa okuba nti ye yavuddeyo n'agamba Lumbuye n'omukulu Katongole Julius oba muyite mumiransanafu nti ye mumiransanafu olwaleero lwennyini waba ayagadde asobola omukima yonna gy'ali kubanga akyali mu ggwanga erya Uganda ate ye Lumbuye n'amugamba wamwagalira enkeera abaamuggyayo mu ggwanga erya Turkey so byebikyo agenda maaso tulinze tulabe mwatu luno lutalo lugwera wa Lumbuye yabagambye omukulu mulete ajje ku TV ayogere nga buli kimu kiri kiri yasebye byamasimu nga mu recordingira ku screen omukulu Lumbuye no musajja mekete naye tagenda okweyimba mbasajja kale ku PROJOURN media likinga commentinga mwatu era subscribing.